What's the matter?
What do you want?
Yeah.
Obutayingira mu kiseera eky'okukemebwa ekigenda okujja ku nsi zonna okukema abo abatuula ku nsi. Kubanga weekuuma ekigambo ky'okugumikiriza kwange. Olunyiriro lw'okumi na lumu. Njija mangu nyweza ky'olina. Omuntu yenna alema okutwala engule yo. Awangula ndi mufuula empagi mu yeekaalu ya Katonda wange. So talifuluma nate bwero. Nange ndiwandiika ku ye erinnya lya Katonda wange n'erinnya ly'ekibuga kyange n'erinnya ly'ekibuga kya Katonda wange Yerusaalemi ekijja ekikka okuva mu ggulu eri Katonda wange n'erinnya lyange erijja. Alina okutawulira omwoyo kyagambe. Nokale nyweza kyolina yebiseera okunyweza kyolina yebiseera okunyweza amazima gotuuseemu. Haleluya. Amanya n'eddoboozi nz'omusumba bwogo Jackson ku lw'ekisa kya Katonda. Nange ndi muweereza wono mu Miracle Worship Center Church e Nalukolongo. Esungu bw'omusumba Liyani Joyina Kalyowa Kato ne papa waffe Charles Kato ate ng'oledde bali mu nnyumba olw'ekisa kya Katonda. Abo baweereza ate bammemba b'ekkanisa ya Kristo. Haleluya. Twebaza Mukama ku lw'obulamu bwabwe era tugulumiza Katonda nti abawadde ekisa eky'okuyimirira mu nnaku zino ez'oluvannyuma okwogera ekigambo eky'amazima. Mbaniriza nnyo abali ku Facebook Live na nammwe abali ku ET Radio olw'ekisa kya Katonda. Wulira ng'oli mu kanisa togandi nze ntaddemu headsets ntambula ngenda wulira ng'oli mu kanisa ate saayo nnyo omwoyo owulire ekigambo kya Mukama era ogenda kuluba omukisa. Ekiseera kino mbaniriza nnyo mwenna abagenyi abakuŋŋaanye naffe olunaku olwaleero era ntwala omukisa okubayita mujje mutubuuzeeko era kye kiseera
Echo kwani dizaba geni. Abatanga ni maso. Abatanga korona liyo. Ujio mchibuze ko. Uyaka na kuloko pa. Uyaka na kutwe gatako. Enyunga weri. No ulokozi weuli. Mulokozi wali. Rochisa chakatonda. We yanjule. Jova. Mukama anakuwele mokisa. Tuwa ni dizaina. Abatuni wa sabakali. Hallelujah. Amen. Come, I was for Uganda. Mania Gandhi, 51 Sandra Dorini. Ati bwe nava olengenda kuwa mama wange ne ndi muyitira mu katiddo gange n'angamba agambye ati
konsa atanu ankola mawele emwasa atanu ankamau emwasa ajimpo konsi sana cheba kuola ateto chakola oplaza wanu akuwezo ezisika denge na sisa Nebaza mkama, ilo kunze kake chisa. Kupanga, mze nalisibe na mkomu nyumba mpangisi. Kupanga, jenalina fumbi wa, kwali kina makaga fuma kini. Nevayo, ne mpangisa. Nenga sama mkama, kwa nze mbile kela wa mpangisa. Nga mpira, kupanga nyumba zenfu nyumba zenba jene chisirani, ngalumu, nguyi ingira sasudio mwezi vena wa siramu. Neka timkama yata deke chisa, sista wa menaliwa na mwasizeo, na mkubira. Na mbuzee katibreso vila mga kabuwa nanga nekela ufamisa jangwe nchele mkuwadu wa maka katibuike hino maka vini edo koyo anko wa ngomu amerika nanga mba breso cha ufamisa ne mga mba inanga jangwe guna mga ya nekela ufamisa edo ayo anko wa ngomu vila mga amerika nanga mba jangu maka gange ena mbongo Hachilengamba mkama asikenda kuswazori ya soso kumpa. Hachibonaba ya ulumana. Presi jangwe no jangwe no jangwe. Nemazi mkama ulu katika. Mkana mkama yeva sigo. Manya kange kiwana kakasi. Zokwe roo ulisi. Nemazi mkama asansi roo mtima kwa. Nebaza mukama yampadde Bible. Nebaza mukama yangatta abantu abangi. Nakwezi kwa nsinga baganda. Nebaza mukama olw'obulamu bwampadde. Nebaza mukama olw'obulamu bwampadde. Haleluya. Yesu wa mulungi ye wazibwe. Nange nyumi dono kwewa za katonda. Omwana agambi ye wazamu kama kulokumu wa baibu. Nange ne wazamu kama yako mezao baibuli yange. Hallelujah. Baibuli yange kusambu na kuma ni halika kupadota kaji teka monsa ufumbe kaji teka wano. Nena jinoonye za wane na kuzinozo na. Nga jinoonye anga sijila banenga mpuri na mulie chinuma. Nga ninga jiemo mtu wangu umu ndangu teko. Na ye ne waza katonda anti ya chinkolede. Olwalira akenji labye nebaza katonda ku lw'obulamu bwange ne famire yange namwe mwena kubanga mwena muri famire yange nebaza katonda kulwa omwami wange Joshua yalwala last week Joshua nafekera naye nga byafekera tebitegerekeka tebifuluma tebiyingira nengamba katonda wange akuma omuliro okumakya akuma omuliro akawungezi Nene ngama nze sigenda kukuluwa, te sigenda kwela likirida. Ganaba wana COVID baba muwana. Mwana wafeke la wakula saini za ulichika. Nene nzibili za katonda. Nene sabanga baba muwana eche chitono tono muka machaswa wazi seza. Na ye katimula muazanya. Nekulabela nera za katonda kuluwa first born wangi. Idi ya. Mukama nkoze obulungi obutagambika omuzzukulu tatuukika kwa naye nebaza Katonda nti kati nange ngenda kubuusama kutubu. Yamuwonyeza bulungi era ali bulungi ekitiibwa n'ettendo nkigiza Katonda. Nebaliza mukama simanyi abalaba mutya nayenze nebaza mukama nti wiki eno nasobodde okulira abaana bange Bible nkyebaliza mukama lwa nsonga best Bible tezimanyi tezinneme tezisobola kuzigula nze ebiseera ebisinga ebampita ku birthday z'abaana mbagulira Bible Sibadde nzibale sina sente zigula Bible. Naye kiri kyali kyankwata bukwasi nti abaana bange sina bagulira Bible. Nga mayina okukwata sana ne nzaka linga zino kuli nongena zigula mu Bible. Ne zifuna gye zitambula ne zikola. Nga kino kyebaliza mukama okuva ku ntabo y'omutima gwange nti
chino mukama ya chinsu muru demu. Hallelujah. Na chikubi ya diketa. Kwa kachao nengyo zako nengawa nengyo jene nyake. Kumi. Mbade sina sendeza Bible. Nganzina, elanze nga bamanyi, nganchale kora mzensi, nga bamanyi. Besti wanamu ita kubate yo mwana wake na humu kudila Bible. Era ngo lyo mwache ikwe ekira ko ngache ndoza ko naye nga abana banke te bayina bayibo era kuba nche baliza nnyo mukama nze kulira nga muli muli munda ke yantu mwake mutinene ate kikulu nekira ne baza mukama abana bange bazeyo kusomera bulungi nche baliza nnyo mukama nze abantu ke bako bodiriza yo bana olwa olwa embera zitali zimu na zimu nenze nche baliza mukama nti right now bali kusomero nebino mbirese abana agenda kusomero bagakwatide ko siri hindi nnyo naye akazaali nikole bitandikisena katonda ffe tukwebaza sulaku wano bwoti tukwebaza olw'ensigo eno omwana wegyalise mu nnyumba ku lw'abaana abalala tayagaliza baana be bokka naye n'abalala bagaliza mukama nsabye omuwa omukisa abaana be basome bamaleku abaana be balemu okubula school fees abaana be balemu okuttibwa kawumpuli balemu okwesittala newakubadde okwesittaza abalala abaana be bakulenga baliko entiisa mukama olw'ensigo gyasize mu baana abalala mukama omwongere zadde omuwa amaanyi omuwa obugagga omuwa omukisa mu linnya erya yesu mukama afe mukisalidde nekigera kyenyebaliza mukama try okuba bwe twayingira mu tiimu nakyo ne tujjamu empale ne tujjamu sikaati ne tujjamu biki nze kyange kyali kyakutuka nti ku mulimu bankyusa kati abaana bange nga mbazza ku ssomero natuusa okufuna yunifoomu nga yunifoomu jjukira bambala sportswear bambala shorti ne ngamba mukama kino ngenda kikola nti angezezaako bulijjo nga ngamba njagenda naye nga sigenda kati lwe nali mpulaaniza okugenda egayaza ne sisobola kugenda naye leero we nagenze nabadde maliriza okugula ebintu byona byonna ekiro ekikeesa olunaku lwa jjo ne nkubira omukazi atunga ne mugamba omanyi nkolera ku sikaati bwe nakugamba n'abunkolera n'ateekako n'amannya ne tugenda jjo mukama ono wa buyinza nti si kyangu nnyo okubeera nti pisiri yokayoka yeyingira mu ssomero egayaza musanga ne headmistress naye gyali era bwe namulabye bwe ntenga mukama kino gwokinkoledde kinavudde muzza ebbali enamuzize ebbali kitibwa nitendo ne mbayita ne mbagamba twogedde kwogera naani ne headmistress ne tugenda wa headmistress ne mugamba nga bwe tulaba basa tulina ensonga yakajerwa twagala kuyiseemu naŋŋamba kale kyembaŋŋamba kitibwa mukama nsase nange nakiddemu kyembaŋŋamba kiba yogera ensonga lwaki kiri bwekityo mulimu amasomero agamu nga tabanyumiza bali kihumiti beikonsa nobo yagala beerawo neyagala genda kasikibwa kyenva mugamba amadamu ekibadde kituleese mate nsaba abaana bange balekerawo okwambala shorti sportswear namba ii nalongolwaki nemugamba munange twalaba omusana netukitegeera nti no si kirungi kyenva nyongera kitibwa kakitibwa kyava jjayo olunyiriri lwonna olwatiye sona naye mufuitano namugamba you know headmistress according to the bible nanyanyura byonna kyava ŋŋamba kati omanyi naalongo abaana sikati zibalekere kugenda kukyogerako mu miitingi nga nasanyusa nyonyonyonyo kale sigenda ga nti baŋŋambye yesu oba baŋŋambye nno naye nsanyuse nti nno bw'aba asobola okugamba nti no zibalekere tugenda kukyogerako mu miitingi ndabye ddala nga mukama akikutudde abaana nga tebagenda kwambala kyo kubira yesu engalizanze wano mukama okumwebaza yanziriza identity yange yali yakyusibwakiro ekyakeseza kulonka nga afunye national id yange naye nga babadde lutalo okusiitano gujjange mbadde nga nzija mbuuza mukama nina ekirooto kyeyali yampa naye nga ngezaako okumubuuza mukama ddala ko wampa ekirooto kino oba nedda n'abaako ew'omusumba gye yansindika nga ŋŋamba yewali obubaka bwange ansa zange zonna ze neetaaga ŋŋende ew'omusumba naye sitaani anwanyisiza okumala omwezi mulamba nga bulwenkola appointment okugendayo situukiriza bwe najja eya identity yange olunaku olweggulo nasobota okugenda nendaba omusumba ogwo
Kati mpwata ngamba ngenda kuwa ensiko ya mitwalo ebiri sitaano ya dayagala okunswaliza. Misente n'enzikwata nate n'emitwalo omusanvu mu nsawo. Nenkwata emitwalo ebiri n'enjijja mwali. Bwe nagitadde mu nsawo kati mu kunsabira omusumba nga nsabira. Nga nfuna eddoboozi liŋŋamba waayo emitwalo etaano. Nnali simanyi ensonga lwaki mukama ŋŋamba nfuye emitwalo etaano. Ne ŋŋondera eddoboozi lya mukama ne ŋŋamba kansigaze ekitono ekinene kankiweeyo. Ne mpaayo emitwalo etaano. Ngenda okufuluma ebweru nga ssente emitwalo ebiri gye mbadde nzizeemu nga bagirizizaamu wakati emirundi ebiri. Era ssente zino ate ku makya bwe mbadde nsaba mukama n'aŋŋamba nti we simanyi kikiri ku ssente zo. Ssente mukya. Naye mukama. Kubanga ze mbadde nina ssente okukozesa naye mukama akola ebikulu. Mbadde nyumya n'omuweereza omu nga ne transporti mbadde nina okwepakira. Kana n'okupakira bannyinanga abo ababiri okubaleeta ku kyaki naye nga nsigazza emitwalo gino eri. Nga ŋŋamba ze ŋŋenda okugatta nini. Omuweereza n'ampeereza emitwalo etaano nga waawano abadde taliyo waliko okunduza walako. N'aŋŋamba ezo ssente zikuyambe mu transport. Mulinya lya mukama Yesu Kristo one nyo muli abadde nga alya ssente ze mulinya lya mukama Yesu Kristo omwana akatonda mu ndetera ebbaasa kusiike mu bbaasa zijja kuddazibwa. Haleluya, haleluya, amin. Kati mukimwekyo bwe nabadde nsaba mukama yampadde naŋŋamba buuza omusumba ekisemubuuza mukama kyeyansuubiza kya kiseera ki. Omusumba n'aŋŋamba eyo ansa sigirina ku mukama byaŋŋambye. Ekiseera n'essaawa biri wakati wo ne mukama wo y'akutumye. Bwe nazzeeyo okwegayirira ne nfukamira maaso ga mukama, mukama n'antwala mu Mafi 24 olunyiriri olw'asatu mu mukaaga waagambira nti essaawa n'ebiro kabayiri bamalayika abekulu tebakola ki? Tebyabimanyi. So yabadde akonfaminga obubaka bwe nabadde ampadde bwe yabadde ansindiseeko. Haleluya, haleluya. Naye mukama nampa omulimu nda kubanga abagole abo mbambaza abo nga abagole nze mbambaza. Katonda kubambadde ndi muweereza kati wabaawo mmani aleetedde tisaati n'azimpa bbiri. Nebaza mukama n'ekirala ku lw'obulamu bwange kuba mukama akuumye okuba nagwa kwa akisidenti emaze emyaka esatu ng'antambulira ku byuma
Nekati, nina wenjao. Musindika mwenyange yakano muliro mwa pula manyi no biza uri bujulizi bona
baba dogo juli zibona baunga mandagani omusayi gwa Yesu banyweza mandagani omusayi gwa Yesu ayo moyo mutukuvu bakore mirato barungamye olinya lya mukama wa Yesu Kristo nakusabide amen amen amen. Waliwo omulala abaddewo obujulizi bwe tuleseeyo agambibwa ati Aisha Natola agambye Yesu mukama Yesu waffe mulungi omulala praise she Shira Sheira agambye also thank God who healed my back. I could not sit for some good hours but now I'm okay. I give all glory to God. Amina mama wonyisa Aleluya. Ebaza mukama obujulizi bwonna era buli muntu yenna alina obujulizi olw'ekisa kya Katonda n'obulamu bw'olina bujulizi n'okutambula w'obudde n'otuuka wano kibadde kisa Yesu yeebazibwe. So twebaza mukama olw'ebyo byonna byatukoledde mu nnyumba ye era tumwebaza nti bagamba kimu munyweze. Nyweza ky'okoze ki? Ky'olina. Pawulo agamba nti amazima gentegedde gentambuliramu kati ganyweza amazima ago gontegedde mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo. Awalo waki ttiimu erina special limbalumu ejje mu lutuwe bidisitiiti olw'ekisa kya Katonda. Haleluya. Yesu yeebazibwe. Tugenda kuweereza mukama mu luyimba lumu. Tugamba nti ku nnamulondo yo. Wakati nga tugenda okuyimba osobola okutwegatta kuno osinza wamu naffe. Nga tutegayirira mukama okutusembezaawo ku nnamulondo ye. Awo awali ekisa ekisumulula. Awo awali ekisa ekiwonya. Awanyigira emitima. Wasonyiwira. Nawe n'ogenda wamu naffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Haleluya. Sempre está na guerra.
Hallelujah, bali mugaraji.
Era olubuto olwe chibi, luzala chibi.
Omuyaganga gufukunda guba gujeno guzeri wekebere. Tula wansi wekebere. Twebaza Mukama nti omwoyo omutukuvu yatukebedde nga Miracle Worship Center Church. Ate nakwekebere. Tuli ku track tutambula. Mukama ebazi. Ekitiibwa kiddire Katonda. Akola ebikulu eby'amaanyi. Ebyo byonna nga bigenda mu maaso wamu oyimiridde mulokole eyakkiriza Kristo Yesu. Oli mu right position. Oyimiridde mu kifo ekituufu. Ensala z'osaba z'entuufu. Enjogera gy'oyogeramu y'entuufu. Ennyambala gy'oyambala y'entuufu. Mukama ebazibwe. Sawa yakuddeyo kwekebera okuva ku kaviiri paka ku kagere. Sawa yakuddeyo kwekebera eri munda ng'oggyeko okwewolereza. Banchawa, banfuma, bakola bwe bati. Sifayo, kasita Mukama amanyi, akumanyi naye gwe weemanyi. Bye weemanyiiko ne Katonda byakumanyiiko. Omulyolyomi alyolyoma bw'anaabazza okulyolyoma, Katonda n'ayimirirawo ku lulwo. Sawa yakwekebera. Church. Church. Kanisa gwe Katonda akulinako ensonga. Katonda talina nsonga ku ttundubaali eryo wadde enkadde. Mwana wattu terinaaba. Liraba we litunula. Naye libeera mu kubeerawo kwa Mukama. Bwe mujja ddyo likola ng'ekiryo ekyasiikiriza Yona. Talina buzibu ku mitayimbwa gino. Tagirinako buzibu era tagiwalana. Era kijja kubeerera kizibu okusanga emitayimbwa egyo nga gibadde korona. Mukama ebazi. Katonda ensonga agirina naawe kanisa. Tuddeyo. Tuddeyo. Tuduse sipiidi nene nnyo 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 nnyo. Naye gye tukomye okudduka sipiidi ennene amagwa gye gakomye otufume. Abantu bafa. Mukama ebazi. Ekitukubya bujeemu. Gamba naiba nti bujeemu. Tomukwata ku ate mugambe tonsemberera. Okuleka ng'omwekakasa nti taliimu bujeemu wadde n'akatono. Mukama yebazibwe. Kubanga buli mujeemu yenna. Buli mujeemu yenna. Buli mujeemu yenna. Enda baatukubisanga amabanda. Waliwo kuba kubisaako ebbanda. Waliyo ebinywa by'amabanda. Olwedda ebisibiddwa. Binywa, kinywa, kino kyagundi, kino kyagundi, kino kyagundi, kino kyagundi. Mumanyi lwaki? Teri yajemera Katonda n'aviira yaawo. Kibooko. Omuli endwadde, omuli obwavu, omuli okulemererwa, omuli kawumpuli, omuli okuganibwa, omuli obutafumbirwa, omuli okufiisa. Buli kipi kyonna. Kati kuuma social distance eyo. Kubanga ayinza okuba akuliraanye wa kibooko. Nga korona yamukutte dda lwaki? Lwa bujeemu. Kyaki tubadde bajeemu nnyo. Okumanya tubadde bajeemu tujeemedde Katonda eyatutonda ne tujeemera n'abakulembeze abatukulembera. Mukimanyi. Obujeemu bwaffe bwalinya. Ye oba tetuwulira Katonda kati ani ayogera ne tuwulira. Baatugamba bannange mwambale masiki. Tuzambala bwe tutingene bwe munda. Ne bateekawo pulogulaamu nnamba ng'esomesa masiki bagyambala batya ebikka ku nnyindo bweti n'ebikka akalevu n'ebikka bweti wenna. Tewekwata maaso tewekwata kumumwa. Ne tugamba okay no problem. Tujja tuteeka wansi w'akalevu tujja kukwata maaso tujja kukwata ku nnyindo ne ku mimwa. Mukama yebazibwe. Munaabe mu ngalo nga tunaabira ki?
tujukira tumaze okulya bwe tumala okulya ne tugamba eka tunabe mu ngalo tuteekawo n'enyiriri ekiyingira si kyekikola obubi ekifuluma kyekitta banange temwewahanga emputu gye tulina siwono nze kennyini kama kwogera bulia banange mwana wange kale nno tugezeeko mubeere ne sanitayiza mu sanitayizinge ngani asanitayizinge tepe tubooya kati sanitayiza ata bakitiriya oba ata virus ndyandi sanitayiza oba sanitayiza wa bakitiriya kati obanga wa bakitiriya kati nze wa virus mwagazaki Eje nama setu etuse kunyonge. Etusewa? Tundeyo. Kama yozi. Yesuku tutulie yambule. Amalala tuge yambule. Akajanja. Akandelevu. Akatijo na akatinku. Tubiteke wali. Tundeyo tuwe masungamu kama tumugambe tata tusasiri. Kwe tundeyo kari vila katonda. Tundeyo tukwate vila giro government vietu wadi. Era nyimbe ezimu tugenda zigoba. Bwe bana batuwadde chance sigala nga tusaba. Buuza gori buuza muguru. Kuli bakusanyuka n'omusika omukono omukono omukono. Za tugenda kuzi. Mukama yebazi. Muguru tumenda kuba tubuuza. Kana kwa tuuza. Ezo tugenda zikola ki? Nasonyiwa. Baluwa na akalala. Kwata kumutwe, wato mugongo, wato lubuto, wetolole, chukira naibao, mugwe mukafuba, omugambe nti Yesu akwetaaga. Sama ina ni azii Yesu. Wala brother pale mena mukafuma ka sister pele ya jula bulu unji libu guma. Uli wachuka wa mwe mukafuma. Amange mukwate echi watu. Na yoke na mnyweza Yesu akwetaga. Ngenda kufa corona. Ebitu ni mubiveko. Mukama yebazi. Eze nyimba tusireke. Bwe tufuna omukisa ogukungaana ne tusaba tuguma mateeka. Amina. Tewali buzibu ekanisa eno eno tenti yetono naye eriyo na kanisa. Mukama yebazi. Neri mukasubi yona tujja teeka yo butebe naye nga tukuumye ki? Social distance. Ezeza mugwe mukafuba worship team elake ndije neza nga mwiba mugwe mukafuba Chogamba Yesu bo watu mugude mukafuba tamwetaga Efena mad ne wetu tutendeleza fuka tibyo nacho bikola nedda balokole tuteyo twenonye tuteyo twekebere uwa kubange nsegwawo Kamerazi. Echitukuba bujemu. Fetu wajema, fetu waduka, masoga mukama. Napede chiyo kuchoto nga sabo mwe mtu kufunantu wala kuziba. Nga ndaga nanga jilili ya nchineji uo. Omusango guno Uganda. Uganda, Uganda. Omusango guno Uganda. Napede mpulizo mkule mbeza wekwanga nga yugira. Naga mati Uganda katuonda. Tuagala for some reason. Na yenga nyeta manjiru wacha kolachi. Atuwagala. Na yenga datula mantika tuwanda atuwagala.
atwagala naye tetwagalika. Mumanyi lwaki atwagala? Ekyamazima tuli ggwanga ddonde. Tulina amasaako talina makulu. N'abagatuulamu tebamanyi nti bamuwendo. Naye Uganda tusinza Katonda omulamu okuviira ddala ku mmoto y'eggwanga lyaffe. Katonda yasimba abasumba abatume mu ggwanga lino. Abawulizi b'enjiri mu ggwanga lino. Uganda bagimanyi ng'ensi enoonya Katonda. Kituufu waliyo abasamise mu Uganda. Kituufu mulimu abeetunda mu Uganda. Naye waliwo abasinza Katonda mu Uganda ow'amazima. Katonda asuubira nti ffe abategedde amazima tugenda kubuulira abalala bakyuke. Katonda atusuubira nti ffe abategedde amazima tugenda kugwa mu maaso ga Mukama twegayirire ku lw'eggwanga eryo lirina ensigo enkakanyavu likyuke. Tunuulira India, balina simanyi Krishna, balina simanyi ente, balina embogo, basinze embuzi. Buli ekiyitawo ne kigira be nga bayogedde nekiro kiga mo era yo yennyini bwatyo bwawona. Bakoze Katonda wa korona abubakyafa nnyo. Balina ba Katonda tosobola bamalayo. Naye ffe tulina Katonda omulamu balokole. Uganda Katonda yajuwa ekisa ekyokwegayirira ku lw'ensi zonna. Naye Uganda twebase. Ebibi bino n'akabi kano kalanga ffe. Akabi kano ke mulaba akatambula mitawaana gyaffe. Kubanga naffe tetwategedde kyakkola. Si tetwategedde kino tekizzejjo. Tetumanyi kyakkola. Tuli mu kisa mwe twevulungulira. Mukama ebazi. Ne mu biseera w'otulina kusabira mmere, osabirawo emmere enkoko ne chipusi n'obirya n'obyebulizaamu nga biseera bya kusiiba. Bw'oddayo n'oloota ng'obubizzi bungi buli mu luggya lwo okeera kkubira musomba essimu. Mukama n'oyangambye ntandika okulonda embizzi. Kyokka kugamba nti okulya kuyitiridde mulokole, abantu bafa. Kati awera tolwa muzinoonya gye bazitunda ng'otandika okulunda embizzi. Ngamulya ziri olya. Kama yebazi. Mukama atusasi. Tuli bajeemu nnyo nnyo nnyo. Kubanga ekyamazima omuntu atamanyi nti waliwo Katonda omulamu ng'asinza Kabumbe aneegayirira ddi erinnya lya Mukama alokolebwe. Kyawandiikibwa mu Baluumi 10 dukayo. Katutandikirewo. Baluumi 10:13. Butusenze. Butusenze. Soma. Kubanga buli alikabirira erinnya lya Mukama alirokoka. Mukibulidde? Kubanga buli alikabirira erinnya lya Mukama alirokoka. Katuulemu nsi omuntu asinza ekifaananyi anaalokoka ddi? Anaakabirira ddi erinnya lya Mukama amulokole? Bwe kubanga okulokoka kwaffe eri akawuka tulina kukabirira linnya lya Mukama kati abatamanyi Mukama. Abatamuwuliranganako. Buvunaanyizibwa bwaffe ffe abategedde Mukama okumanyisa abantu bonna Katonda waffe. Buvunaanyizibwa bwaffe ffe abamanyi Mukama. Balokole. Okwegayirira ku lw'abo abatamanyi Mukama. Bassebo ne bannyabo Katonda ajjudde ekisa n'obusaasira. Tusobola okuba tuwonoonye nnyo amawanga gonna nga goonoonye nnyo. Naye olunaku lwe tutegeera ensobi yaffe ne tuddayo maaso ga Mukama ne tugwa wansi ne tugamba Taata tusaasire tusonyiwe. Katonda asonyiwa obutali butuukirivu bwaffe n'okwerabira n'abwerabira n'okuwonya naawe ensi yaffe n'abusuulira ddala wala ng'ebuvanjuba ne bugwanjuba.
Na yo kusanyi watekuli wabu wachi. Nenso visa petitusimani. Echibunga chidamba. Binolevyo kusikiri ya teniso sekati. Temuroza anti chiri India. Sodo mane Gomora. Bali ngapwe mutula mawana. Abula bali ya bali ya bali na mamotoka gawe. Ebala senendo kwenye za venga basirina. Bali na mafamo gawe. Nechusikiri ya chona. Nesa wayare lote wali ya chivira. Mkama ibasi. Katonda solo kusikirize chipuka. Iye. Katonda solo kusikirize nsiki. Iye. Achisobola. Yali ya chikoze koko molepe kwa nuwa. Mkama ibasi. Echiruga echirala chari kunje kwa ye kwa ye kusikirira. Ngo mbibu suse nyela mwotulama. Fetu yomba, fetu vuma. Fetu wenda, fetu chawa. Fetu roga, fetu sizeli fana. Uganda memuli ya masadaka, memuli ya wanyu wa waji. Kukamba. Katonda na chitumuli langa alave chivuga chikenda kusikirira chona. Nagamba na yeneda. Bifunga sina zikiriza chivuga chino. Nina yama nyama zima kwenye mwolo kutuma. Nina yama mpuralia Mumira Worship Center Church. Mwariyo musumba kate Mumira Worship Center Church. Mwariyo musumba nakayowa Mumira Worship Center Church. Mwariyo Grace, mwariyo Pate, mwariyo Juliet, mwariyo Eva, mwariyo Anne. Nawe Jolie. Kasoke pite mubana mbalabuli. Mamuchi manyeti corona. Kwa soka mulo utambiroto. Chekwari kulabula. Tuwari tumalako sizoni. Eringe gende zimera. Musumba kato na alote chiroto. Chijukira. Fenatu alote biroto. Uyemia alote chiroto. Echiro chimu. Fenatu alote biroto bibili nga bifanaka. Nga kolona kumye we mbuno la biblia. Nga watu wafa. Nga sirikali wako baba tuba demo biyalo. Na inga nita ambu na tewani. Korona angata alantu ngenigo jitu kubwa buwinyo. Ini tuga mamu kama. Hati tuba de tumanyi chigeze. Bata aliso kugula. Mwadeo mkore. Mwadeo mkire mtitu. Mwadeo wano. Na yeo kama na atula bula. Na atuga bate mweibala church. Church musabe. Kwani tulia wanga baga mba. Na makanisa baga gudeo. Abantu sambu. Netuko baga kuzachi. Budi kudi. Netulia waka tundama kuja yo mkondo. Netulia waka kwele kutemangana. Netulia waka tukumbanga tu ingile meri yao uja kanisa. Era wetu wako ma wetu atandikira. Rama shata ya rababa. Taturwa lero nsekayo masajoyo. Kuluri ya gana kolona ya yamu kwa tideyo. Na ya katie mbude zonanzi kule masikayo. Yonaje ya genda ni wabaya genda mchala veyo. Ni wabaya linya nyene mokama. Mwebali. Mwebali nyo mwebali lidera. Come on, Nigun, Mokama, Chikutuka. You're not ready. Chikutuka church. Yarrow was at 22nd church. To come on when you met to Mokavi, the Fenna, what I could be a fit to come with wala tache mfugo toki ya kumanyira. Mugilo mtu kukulinga uvensene. Wasiri wa yato ina magezi musaki ya kwe. Nani omuli lama tupiche awa. Tuliku TV, tuliku radio. Church. Kato kuko wako uzema tukagana. Bagina kutukagana wako. I think it's better to go than you prefer to come get to grow. Or prefer to come get to grow, which is Singapore, to get my own bag. Oh, you will sing at what again? Nay, not ever yet, Rafuna. Let us have a sap and let us have a feather. Mokama, who reach Agana? I must have been to teach us our change and you never see why. Mukama kuruna tate chikute, echigano genda budapi, echigano genda sudani, echichindo vila mukama, kukuluru jengeno na wasi wajenja gawatagi enda mwa Amerika.
So what? Bameka bafude. Tusabye bubi. Tusabye bubi nyo. Tetukoze senza mukisa gwaffe gwakubiri bulungi. Obalya wo singa fenna ngaba lokuri. Betwaba yobo tinetuja ye nyido. Netuga pagambi bameka nsambu. Bameka nsambu. Wow. Ensambu eyo negwa maso ga Mukama. Nenamugamba Mukama kino kiremu okuddamu okubaawo. Kiremu okuddamu okuwulikika n'erinnya lyakyo lisangulibwe. Ne mu America kiveeyo ne Canada ne China gye kyava. Kiveeyo kuba ne China ya Mukama. Kolooza ki ekyandibaddewo? Fena abaana bamira kwa kikusenda kyaki nga tuwagudde wansi. N'abewaffe emitungwe, n'abewemondeera, n'abeegiini nga tukabirira ekintu kimu. Emyezi gino gye tumaze nga mukaaga musanvu nga tuguddewo kyaki nga kwegayirira kwokka Mukama tweddamu tuteekako bubi. Mukama twenenyeza tuteredde. Mukama twerongoseza taata. Tukebere we wava entabwe olubi lwavaawa. Tukebere tukebere Mukama eno we twetereeza. Obubi bwandikomyewo. Kati amawulire gonna gasoma bamuwanda buwanda ennaku wano ate yagolokose mu nkuba mpi. Agenda ppe kuba basesebbula obuto bonna buteeke magombe. Katonda ffe talina maanyi. Talina maanyi gawonya? Alina amaanyi agawonya naye agamba atya? Gwe mpasi yange emwana. Bwoke natemesa temesanga amawanga. Mbasibwa toliku muhini. Mbasibwa werase nnyo. Osigaza linnya nze n'embazi ya Mukama. Ngenda kutema atema lubaale w'ekika. Ono korona attirawo talinga mizimu gy'ekika. Omaze emyaka 3-5 ng'otambula ne lubaale we wamwe takuttaana. Don't choke with this virus. Saba by'otegeera. Ategedde Mukama yambi kulira kibadde kintawaanya kapimpini. Kapimpini yatawaanya jjajjawo n'atawaanya maama wo. Nawe okuze kapimpini mumulina. Takuttanga. Naye amuteringi yuko na lwali kuyingira mu bwati. Wiiki egyo emunga basiika. Saba by'otegeera. Bw'oba osemba maaso ga Mukama saba eby'ensonga. Ndikufaya ennaku zino. Omanyi Mukama abadde antwala nga mpikulira ekyasiba famire ye waffe. Singa tuli bagagga nnyo. Singa tuli bagagga nnyo naye mbadde ndaba ng'ebintu bingi nga ndiko omwoyo gwa kalondoozi. Era kati ndi mu dry ennaku 15. Kalondoozi ateekeddwa okwota. Ajja kuba yakakuta korona akukwate. Tulyoke tulabe. Ye n'abadde akulondola ntalina kyakula. Bino byaliako bitono n'akubbako obusente bwo naye takutta mutambudde babiri ebbanga lyonna. Faayo eyo ziikako byonna weerabire byonna. Waliwo omusote gwetaaga okuba ku mutwe. Ate n'ekyakulemesaako kalondoozi bubi bwo butali butuukirivu bwo. Mukama yebaze. Kati oli mu kusiba dry ennaku 15 okuba kalondoozi kyokka okyayenda. Okyegomba oyakira ku buli akuyitako yenna. Wekitakulondoola. Muna akomawo. Mukama yebaze. Church, tugolokoke. Tuddeyo wali we twabulira. Otwakola ki? Tuddeyo wali we twabulira. Abo wenyini we twabulira. We tuba tutandika okukabirira Katonda. Tumugambe Mukama saasira. Mwe balokole mwe Katonda yabalokola olw'ekisa nga n'okusanya tetusanira nze nebusanya kiyanjagalako nze nakalyowa bannange obaamu ki nange nanjagala nandokola kyokka netugenda nemmere sukuti nempanvuwa wadde ndi mumpi mpanvuwa ze bola okemayirasiwe ekitukubya bujeemu soma Yona yangu. Njagala osome speed mwana wange budde bugenzi. Kubanga kaakati tetukyalina budde nnyo bwe tutuula mu kyaki. Tuwulira obutebe butwokya, butunyiga, tuluddewo nnyo era kaakati n'okusinziira gwe. Lwa mu kyaki dani okulwa mu geyeena n'emagombe. Waakiri siibawo ng'obuuza Mukama, wewe nakyama neetereza, nkole ntya? Nziire wa Mukama, kiki ky'oyagala nkole?
obubi bwange buli ludda wa endwadde eno etula nga ki Uganda tuzanyidde mu kisa watuusewo tandika n'olunyiri olusooka njagala speed kati gwawuliriza Yona emu esula esooka n'olunyiri olusooka lwebatandika nalo Yona esula esooka olunyiri olusooka awo ekigambo kya Mukama kyajja eri Yona omwana wa Mitayi omwana wa Mitayi nga kyogera nti golokoka ogende Nineve ekibuga ekyo kinene okirangirire kubanga obubi bwabwe bulinnye butuuse mu maaso gange lunyiriri olwokusatu naye Yona n'agolokoka okuddukira e Talusiisi okuva mu maaso ga Mukama n'aserengeta e Yopa n'alaba ekyombo nga kigenda e Talusiisi awo n'awa empooza yaakyo n'asabala omwo agende nabo e Talusiisi ave mu maaso ga Mukama wuliriza Mukama alabye Nineve ng'esikirira n'atandika okuwa abalokola ebirootu mazima ffe twafuna zi messages nyingi ezatambula ku WhatsApp nyingi Mukama yebaza n'atandika okulabula n'agamba genda obagambe bwenenye obubi bwabwe butuuse mu maaso gange mumulowooza katonda abadde asanyukira abayimbi okusinzanga ebifaananyi nga ddala katonda yabatonda abawa omukka gwe bassa waali obwo si mubi n'agamba no uganda yanguwa babuulizi b'enjiri muyingire eyindiya abeegayirizi mugwe ku mavivi mwangwe waliwo obubi obugenda okujja mpulira kintuuse wano ku mutima Yona Bayibuli egamba nti Yona bwe yawulira eddoboozi lya Mukama nga limugamba ogende Nineve n'agamba nze sijja ng'era bwe kituuka ebiseera by'okwegayirira oli n'agamba nze siri mwegayirizi Mukama yebaze era saaviisi y'okwegayirira ebabowa n'agaana okugenda Mukama gy'amutumye n'alinnya ekyombo ekidde Talusiisi n'asasula n'omusolo habamu omukisa katonda gw'obadde gwe mukozesa okumuvaako sente diriwo lwaki sirinnya nengenda mu America nze bangamba batya okubuulira enjiri lwaki likangende ku kyeyo nze sijja kusobola street oba bafa bafe Mukama yebaza Yona n'addukira e Talusiisi adduka agenda naye Bayibuli egambye nti kasita yava wano we bamugambye nti gende Nineve n'asala kulinda e Talusiisi n'ava mu maaso ga Mukama obujeemu bukujja mu maaso ga Mukama buli lw'otakola katonda kyayagala okole mu kiseera osesetuka bw'oti nova mu kubeerawo kwa Mukama bwova mu kubeerawo kwa Mukama ki ekiddirira soma olunyiriri olwokuna naye Mukama n'asindika empewo ennyingi ku nnyanja omuyaga mungi ne guba ku nnyanja ekyombo ne kyagala okumenyeka olwomutaano nabo abavuga ne batya ne bakabirira buli muntu katonda we ne basuula mu nnyanja ebintu ebyali mu kyombo bakiwebule naye Yona yalinga asse mu kisenge eky'omu kyombo ng'agalamidde yeebase otulo olw'omukaaga wuliriza avudde mu maaso ga Mukama Mukama ajjayo omuggo n'abagambye twatandise mbagamba waliyo obunywa bw'amabanda enzo obunywa bw'enzo katonda bwe yategekera abo abajeemu kati Yona addukira Talusiisi bajjayo enzo ya muyaga ku nnyanja eryato balikuba abali mu lyato batandise okusuula ebintu byabwe imagine ekituufu bw'otambula n'omujeemu naawe okubibwa Mukama yebaza kyova nagambye tomusemberera nnyo omuyaga gutandise okukuba gunoonyana Yona omuki gunoonya Yona omujeemu gino emiyaga gye mulaba egitukuba
Sawa yali tuko kunonya jetu weweka oba tudde mchana oba tukolechi obana ne tubu parkinga mwamudeyo mwamutule waka mwamugende wamwe gwetambulanga buchali mukama yazi tunonya buduke singa twegayirira ngo budde buchali katonda yandi ulide na okolensi naye twaje mukusaba feza zabu tuwe mpa mukama mpa ne nyongera kale simye nuli wapa nyongera mwa nyongera nyongera soma yeba somwebas olinyiriro lo mukaga awo mugoba wecho mbona jajali namugamba anti Obadde otya gwe omwebasi. Golokoka osabe Katonda wo. Kiswaza. Golokoka osabe Katonda wo. Oli mulokole naye bakusukusa. Weeraka n'obiva nako. Tolina nekyomanyi kina abantu bafa. Zengera ne mbalaba bajja ku kyoto ne mbasasira. Ekyoto kya saweezo. Na ya tunule dachika 15 dachika sigade sawe mune dachika na 5 abaye basi. Chokoru bakuchoto nalio kalamuka. Bagambi echi. Katonda ngibade sina chulira. Yakoza ati. Puluga mbote yebaka. Mokusaba mwebasi. Muka mwebasi. Sasa wezo esefa omuyaga guku weyato tuyuga abalokole twerase abalokole twerase musumba mune byogera kati enze seba seze mbadde nsabo badde osabaki bwoba badde osaba lwaki bitulanga akabika malwaki katulangi bwako mukamebasi nokubeera ng'osabira bweru wakwagala kwa Katonda oba weebase Hallelujah. Amen. Twebase. Naye omusajja Yesu yetika omutango gwonna talina kye yalekayo. Bayibuli egamba nti emisana yabeeranga abuulira enjiri ng'asabira abalwadde. Ekiro yasulanga ku lusozi ng'asaba. Emisana tubeera mu bizinensi nga tukola. Ekiro tubeera twebase. Emirimu gimala kuzingibwako. Amaduka ne bagagala, kuguni ne bazigala, taxi ne bazisira, awo n'olyokoza okukama tulo. Njagala kulaba, oliwa gule edduka lyange, oliwa oli gule, akeedi bagigadde, mukama, ribamasa tayabaniribu. Mutiisatiisa, this time around be careful. Bw'oba luli wadde osaba by'otategeera, ku luno saba omwoyo wa mukama aguluma. Mukama ebazi. Ebintu byonna Katonda asobola okubituwa ne bye tutasabye. Naye kola ekintu ekituufu mu budde obutuufu mu kiseera ekituufu. Bibiri nti munakuwaire wamu n'abanakuwala. Musanyukire wamu n'abasanyuka. Buli lunaku abawulire ne bafulumya okuyanja abantu abantu batondokera ku makubo bwe bagwa. Nola bakanya akatoga katagala jo. Nekagwa nga abaana banye babika musaibo Yesu tataleta sokolo fezi z'abaana bano mukono gwange omulungi wagamba mu kigambo kye mu Isaya 5:13 tinaabaana bamwe balisomesebwa mukama oshata yarabasata webali nnyo nakali akagudde nako bazadde bakwadde baagala kasoma bali bafa tusaba school fees twebaza mukama nti ezimu mukama yazitusasulidde But I'm telling you, bagenda kubaza. Nabbi olagula bubi. Fuse nabbi alagula obulwa. Nedda. Ne bw'obeera gwe ng'olina sensi mu ndayo. Ng'owuli anti akawuka katambula. Obeera seefu. Ng'omwana ali mu lukale. Ddala obeera seefu. Nasasula sukulu fizi ne kolona namusasulirako. No problem. Omwana wange ayina okusoma paka makerere. My brother, my sister,
tugurukuki. Tusabe kati esaale entuufu. Bwe tuba tetukimanyi tugeyo tumukabirire. Tumugambe Mukama yogera mu Baluumi. N'ogamba nti tetumanyi kusaba nga bwe kitugwanira. Naye omwoyo yatwegayirire n'obusimba obutayogerekeka. Atwegayiririre. Atwegayiririre. Ne bw'onooba oba mu nnyumba yo pulezidenti yagala yakomawo ku lwokusatu okubaako ky'ayogera. Tetumanyi ky'agenda kwogera. Naye kyonna ky'ayogera oba tusigala tugenda mu maaso oba tusigala tugenda mabega. Zino oba tuteekebwa munda mayumba. Tukabirire Katonda ne mu nnyumba yo teweebaka. Tooza kasana stockings emigaati gyange gijja kumala gifunde. Waza mukama mulungi ekirungi abadde basasudde omusaala gwange ne stockings emmere yange. Ani asobola okuteleka omugaati emyezi mukaaga nga gye twamala mu kalantiini luli? Guba gukyaliwo. Ogenda kugulya, obenga wakamala okulya, onyweyo amazzi agokyo olubuto otandika okuluma. Okugambe kuti nze njagala kufuluma please. Kiki ogenda okwekwatako? Kiki ogenda okutunuulira oba nti kino kye nnenawo kasita nnenawo kino korona ne bwajja? Kanisa tuzuukuke. Tuddeyo mu maaso ga Mukama tumukabire. Butali butuukirivu bwaffe bwe butukubye emiggo. Kwonoona kwaffe kudduka maaso ga Mukama kwe kuleese omuyaga. Abantu bafa lwakuba twebase. Owensi natuka kuzuukusa mulokole mutusabire. Tembiwulira. Mulokole mukole ki? Mulokole namwe mutusabire. Bintu nga byonoonese. Oli eri okola otya? Fuluta bw'ofuwolwa. Kayumba kekakankana kakakakakakakaka kiki ekyo musisi mulokole ya fuluuta mulokole ali mu kufuluuta kayumba nekakola ki ekakankana kiki ekitokota banaye amasanyalaze nga lebakanye ataddeko genereta tutya mulokole oyo mulokole bwati bwe bakanneibawo ne batuuka n'okukoona ku kisenge kyo banneiba ozuukuka osabe ku ssaawa mwenda suukuka gwe omwebasi ebiseera bye tulimu byakazigizigi temwagala biwulira toyatula bubi toyatula bubi toyatula kyobeera kale temubyatula biremu okubaawo. Toyatula bubi kikyusa ogambe munno nti tokola bubi. Tokola ki? Bw'oba tokola bubi n'obubi era tojja kubwatula. Naye kati obunkenke buyitiridde. Mukama yeebazibwe. Ekitugoba tekitaliza mukulu na muto. Luli tubadde tugamba abakadde. Twebaza Mukama yatukuumira jjajja Alice. Mukubire mu ngalo. Kati baagambye n'abaana abato n'abavubuka bano bambula kalefu baniga bakyali bakawoboyi abatambula nga bazimba bwe bamenyeka basibye palasi embaba zikoze zikaluba ziringa lwazi nitako nga yenna eriiso kyekyo okuzukula liiso mwana abo bonna bamwana mwana kino ekige tekigenda kubaleka waggulu. Ebaza mu China eyatukulirawo oluggi lwa corona n'amala natuyiza face mask but I'm telling you don't trust that thing. Tolowooza nti face mask
nina amanya agawanya corona tegalina bino twekwasizawo nti kale katugezeeko mukama ebazi awonya corona aliomu yeka yekatunda kwetugenda okukakirira tumugambe katonda wa Yakobo katonda wa Isaka otipetisa n'okusaasira yagamba mukomeewo yona yebase eryato lizulideri yebase ali mbuliri ye yebase buli muntu ali mukusaba mu lulimi lwe mukimanyi wanetwogerera buli muntu asaba mu lulimi lwe mukimanyi twetwogerera buli muntu ali mukusaba katonda we abasabisa bagezezaako okuloga korona yeyogera kuki agende tumusitwa baba musuula wasimanyi wakatuli chibali kumama Maria beba mkwato bugere habana kumafa talieno chauna babu kumbanga tunude watu uwaita saidi ya notachuka agamvaa kuze bante kemi tayo gira wadechika mu wadea kawani akala gato wana uuna makirize wakako kololeleka umukono wamukongo kakono ugenda abala bali kutimidewe ya fenda musajja watu bamujeyo vayo kwe echa kutana fetu wakalo chimani mweno tewafa corona na efe notufa jango mtuwonye ya lemo kuhonye nwade ya muta katajia wonye ya mu pene musu buke mwerwane ku ayumu ya kaka tonda ya geno tusasira tuteyo tukabirile katonda gena mwenye saye duka saye soka saye onyiri esule soka onyiri uro kumina tani kumina mkaka mwenye saye esule soka onyiri uro kumina tani elaba muna ya njala ngengalo za mwe na hawa kweka nga maso gange we wawo Bemona asabange bigambe ebingi si ulirenga emikono jamwe jiju domusayi olokumi nomukaga munabe mwirongose mujewo obubi bwebikolwa byamwe bibe mu maso gange mulekenga okukola obubi uliza sala mekaze tusabye netumugamba mukama tuwe netwanjala engalo neyenga labe engalo zaffe zifuluba nyamusayi awo mulokole nanga mazisijanga mulubuto atechala sitanga kumoto atoyo gochawa atoyo gosibide kumotima bible gambete kyachawa muganda weyani yemusi namemu kati atoyo gosibide kumotima oyo tewanise ngalo na yemusaibwe kukolachi chovola babye tusaba sometimes tetubifuna netugamba tutia wana wensabira tewali mafuta nogende walala ne walala notu kayo nga nayo tegali iyo mukama yebazi agambia tolo kumina mukaga ruddem Yesaya sule soko lunyiyo lo kumina mukaga munabe mwerongose mujewo buvi bwebikolwa byamwe bive mu maso gange mulekengo kukolo bubi munabe musayi gwa Yesu mwerongose olwalero tugenda kwa wansi tugambe Yesu tunaze kwa mubinga Uganda nensi yonna twerongose tudeye mu maso ga Katonda waffe tujewe ebikolwa byaffe bibi nse sonona siba siyena sina na mpalana wade kwe mpalana we vale nyo seri mtuki sipo tuogera tumanyiro kwe kebera na hili ilo tunde tugaimo kama na awe tukebere tukole chi tayole roga memu kama antimu kama na awe lero kebera kuhuli awe manyumu ungeri endala nane katonda kumanya mungeri ndala yesi tofuma na yate kuyakugamba kubuli renjiri wagenda aaa muna
Nasinira eddoboozi lye ndeekaanya n'ayulika n'emimwa. Tuli mu nnaku za luvannyuma. Ebibonoobono bye pailinzi, kino kivaawo kiri kiddawo. Tukaaba tulinga abatalina Katonda, tumukoowoola tetumulaba, tuwammanta tulinga abatalina maaso, tulinga abatambulira mu kizikiza naye ng'ate Katonda omulamu tumulina. Naye obujeemu bwaffe bwayogera tetumulira. Subahaida yagamba nti Katonda waffe akeera kumakya n'ayita n'agamba abantu bange ensozi ne zidduka, ennyanja ne ziwuuma. Naye ngwe omwana w'omuntu tawulira. Tuli busy. Tuli busy. Bamala okwogera nga bw'ayogera bw'ati. Atusituka tugamba naye Katonda ayimusizza n'ababuulizi b'enjiri omulembe guno. So mbannakalya obabuulidde enjiri. Nesimanyi nti namusumba yabuulira. Abuulidde. Hello, bannange simanyi obanga ebizigo ebyo baabireese. Teri wadde okutuulako nawe noddayo n'ofumiitirizaako noga nti Mukama nkole ekikati. Gwe wakomye ng'ekigambo kiwedde gw'otandikira. Mani yangeza kuja kuchachi na wali omuntu gwenkoze naye appointment. Kituufu obadde oyina appointment naye otegeddeko nti ne Katonda ayina appointment naawe omubuuzizaako. Nonga Mukama obadde oyogera ki okusinziira ku njiri gy'empulidde olwaleero? Kiki obadde oyogera nange? Kiki oyagala nkole? Nze ndi wano, nze Grace, naye nkole ki Mukama? Kubanga nze ndi mwana wo, ebisinga sibimanyi. Service oluga bannange leero batulwisizza. Kyona nsonyiwa. Tuludde muno kunaye mukyaki omanyi musumba baba yabuulidde tata muzindaalo abaliriza emirundi musanvu. Oliwa? Teriyo wadde okuddako wansi obikule ku notisi z'osomye. Oddemu mu byawandiikibwa ebyo ogambe nti olunaku engeri gye luli lwa Sande kanange ngweko wansi wa Mukama wiiki ena mbuulire kye mba nkola. Kyobola bayita abantu bange katetuulira. Twebase. Tukola ki? Olumala byonna ebitabo nga tubizinga amaze n'amaliriza. Singe. Otegedde Katonda kyakwagaza ng'omuntu okamaebasa. Bannange nsaba tuddeyo. Soma Isaya yambuya. Bwennyini bwe tubadde awo kkirirako wansi wano Katonda. Olunyiriri lwa 19 n'olwabiri. Soma. Isaya esuula esooka olunyiriri olw'19. Bwe munaagondanga ne muwulira munaalyanga ebirungi eby'ensi. Bwe munaagondanga ne muwulira munaalyanga ebirungi ebyaki? Ebyensi. Bino bye tukaabirira maaso ga Mukama, ebirungi bye tumusaba oluusi ne tutabifuna kubanga waliwo obujeemu. Alina kyakwagaza nawe alina ky'omwagaza. Sooka ompe, sooka okole, sooka ompe, sooka okole. Mpa kola, mpa kola. Ani anaawangula? Kyala Grace, ogamba Mukama mpa naye akugamba kola. Ndi musanyufu nnyo ku lw'omukyalo oyo. Ajja wano tetumanyi kutimba, tetulina ki, n'atuwa ebitimbisibwa kama yeebazibwa. Tumukubire mu ngalo. Bizinensi ye Katonda n'amulaga akabonero ng'olw'ekyo ky'akola amuwadde omukisa. Kati enzigi ziggulwawo lumu ku lumu, aka tebakuwola. Akuwa ezo zinja zogerako ezisigadde. Niye nga lwaki bakuwola? Naye nga lwaki bakuwola? Kyakuwandiikibwako kiti, munaawolanga amawanga so temwewolenga. Mukama ebaze. Kati Mukama akugamba kola, ng'omugamba mpa. Soma olwabiri.
Olenyiriryo. Mhm. Olenyiriryo lwabiri. Mhm. Naye we muna naye we muna agana anga ne mujemanga. Muna alibwanga ne kitala kubanga kama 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 ke kachogete. E chikuta dege kitale kirese kitala cha corona kino kubera ku mitwe ya fe. Mujemu. We muna agana anga ne mujema. Na muta kola katonda chaya gala. Mubile bifana na webiti. Tugenda kulibwanga ne kitala. Kubanga kama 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 ke kachogedde. Period. Akama kama kama ke kakozechi. Katikuwa ni agendo kuchuse chigambe chivunde mukama kama kama. Olina mani. Kakatola. Kumenya menya kusitola. Wow, kusula. Kupenyo ndezo mwaliro uwebana. Natani sengu huuza cho imiri devurunji. Olimu lainiyo. Ebigambo byogera byebitufe byokwogera. Enyamba lajo yamba de yetufe yokwambala. Olulimi lwokoze samu banno. Ebwero yonga toli mu chachi. Olulimi olutufu. Esala yogyo saba. Yesala etufu. Buweke beranga waliwe chibulako. Gendo sabe mukama mugame ntukiriza. Kubange chitala chigarudwa. Mukama ebazi. Chikoze chitia? Chigarudwa. Kufuna message omwaka gununga kukyanda. Nti emyaka gine kumi. Obutuukirivu bugenda kweyongera. Era n'ekitiibwa kya mukama okulabisibwa nnyo. Eri ababatya Katonda. Na ya wata chaka tuonda, bagenda kaba nyo, kuhange bibono bono bigenda kuwa binjini. Mwakame razi. Nezisanga nyaba wabu gumanga, te wabu guma. Ndi hafu mulo kole, hafu mumisiri, olimu chotara. Momoyo. Mwakame razi. Hafu mulo kole, hafu muchi. Bojamba lo kole, okubaleluya. Boju kepe rovuma tomanyira. Abo zigenda kuwa sanga. Kuwa ngeza genda kuwa kuwa. Atenga neno jivadu kila vajema wali ya chitala. Mwamoli mulokole, bela mulokole, dala. Mwamoli wansi, bela wansi, mubacho sazeo. Kama erasi. Nindu ya bitegerika, na muna muna kuwade, newe muna na kuwala. Nimu mariri funga katobu. Akamu, katoko tange nukasiri. Kaka mbobaka wede wa guwansize hugulunja kuchu. Nimu mariri funga, nivono njiga nga njogele pika mbobino. Nimu mariri fukubange chidirira, chitara. Ebisera biwedde. Luka mu Yeremia. Yangu tuduke. Yeremia 18 musanvu mpaka ku 11. Asani demokama. Yeremia 18 lunyiriri olwo musanvu. Bwendiba nga njogedde kugwanga ne kubakaba. Bwendiba nga njogedde kugwanga ne kubakabaka okusimbula n'okumenya n'okuzikiriza. Eggwanga eryo yenjogeddeko bwe likyuka okuleka obubi bwabwe. Ngejjusa obubi bwe nali ndowoozezza okubakola. Bwe olw'omwenda katusooka wano. Bwaliba nga ayogedde kugwanga nga bwe yayogera Ninevi n'agamba agenda kubazikiriza olw'ebibi byabwe. Yona bwe yakyuka n'addayo, ekyennyanja kimaze omuluma kimumize, abaddemu mu dry olutu lw'ekyennyanja dry ennaku ssatu. Tugenda okuyingira dry nga tumaze okufuna ebizibu. Mukimanyi ekyo? Wano Katonda atugamba kyere n'atugamba ne mugende mubuulire enjiri. Njagenda n'atwegattako. Mukama ebazi. Bwa malo tukalao nga tucha ina na chokola ngotani kuka. Tuke nda, kapita kujogi. Eh?
mwabala baluli ngabali ko haiwe baduka duka tibaira byakola batula wasopina ne buba babirira ne beba kebirizi ne zibaluma ne batula buli kimu ne babulyanga ebitundu byomubiri byonna byonna bikyankalanye buli kimu kiroma bano wasanyala de ngere bisanyanaga kangende ngole ko exercise kati omulokole wagenda kuyingirira mu kusiba aliwa mulubuto lw'ekyennyanja omuyaga gumaze okukola ki gumaze okujja agambye madewa era munana nti mpewo etwala bibuliya agambye bwendibanga njogedde ku ggwanga ne ku bwakabaka okusimbula n'okumenya n'okuzikiriza nga mu butuufu agambye ŋŋenda kuzikiriza abayimbi ŋŋenda kuzikiriza abachina basinza dragon ŋŋenda kuzikiriza bannayuganda olw'obusamize ŋŋenda kuzikiriza bannakenya olw'obubbi ŋŋenda kuzikiriza batanzania olw'obulogo ŋŋenda kuzikiriza banigeria olw'obusezi nga yakyogedde naye nigeria oba uganda oba abayimbi oba abanakenya ne bamala bawulya lwe lunyiri olw'omunaana ti eggwanga eryo ne liryoka eggwanga eryo lye njogeddeko bwe lirikyuka okuleka obubi bwabwe mbyejjusa obubi bwe nali ndowoozezza okubakola kolona asobola okuwona asobola okugenda bwe tunaatuuka ne tuddayo ne tukabirira katonda ne tukola ebituufu katonda by'ayagala abange kisoboka nnyo katonda okwejjusa n'agamba nti nnejjusizza kubanga nali ngambye okubazikiriza bonna sigenda kubazikiriza kubanga bakomyewo gye ndi waliwo ali nange tekisoboka mukama si yakyogedde asobola okulangira nagamba gwe muwala gwe ŋŋenda kukuba nze mukama yaŋŋambako lumu naŋŋamba ŋŋenda kukuba nkwetire kubanga nze yakwetondera ta David nemedde ku kabooyi gamba ta booyi nemera ku booyi gamba sijja mmota kale sigamba nti kale nze sibeera nayo naye nze mwagala ku mutima naŋŋamba ŋŋenda kukuba liriyani nkwetire kubanga nze yakwetondera awe nakakasiriza ne ŋŋamba ono omusajja tasaaga ne ŋŋamba kabooyi gwe toddanga genda wala era olwakajjawo bwenti wepa ne tuddamu enkolagana yaffe ne katonda ogamba ki mwana wange ndi wano taata wabitegedde obimanyi ebigenda okubaawo n'alyoka abikubikkulira naye nga luli nga nnemeddeko nga njemye ng'ekitala kikoloddwa mu nsingo yange mukama yazibe olunyiriri olw'omwenda lugambye lutya olunyiriri olw'omwenda bwe ndiba nga njogedde ku ggwanga ne ku bakabaka okulizimba n'okulisimba bwe lirikola obubi mu maaso gange obutawulira ddoboozi lyange kale ndyejjusa obulungi bwe nayogera okukola okubagasa teweeyibaala olw'ebisuubizo ebyo bye wafuna ng'otambula bulungi ne katonda teweeyibaala ate tobiremerako mukama yansuubiza agenda kuntwala e bulaaya mukama yansuubiza agenda kunkolera kino yakusuubiza ng'otambula bulungi bwewava mu kkubo lye n'ova mu maaso ge ebisuubiza ebyo n'atandika okubyejjusa mukama yatugamba tajja tuleka talituteekako ndwadde z'abamisiri sikisuubizo sikisuubizo talituteekako ki temuwulirangayo omulokole afudde kolona tembawulyanga kolona otwafiirwa omusumba mulamba so omusi babiri mukama ebazi talituteekako ndwadde z'abamisiri yeyakyogera naye bwe tulimala ne tukola obubi agyejjusa lwaki agamba tajja zituteekako n'azituyira buyinzi agamba atya bwe mutawulira eddoboozi liri eri mu Deuteronomy 28:15 bwe tutawulire ebikolimo bigenda kujja bituweeku tulwale kawumpuli omusujja ogwakakono okukolola eminyira byonna ebiyute byonna bitulangaki bujeemu soma kirira wansi olunyiriri olw'ekumi n'olumu kale nno
Kale no, gamba abasajja ba Yuda. Gamba abamira ku Worship Center Church. Nabali mu Yerusalemu. Nabali mu kanisa ya Kristo yonna. Nti bwati bwayogera Mukama. Bwati bwayogera Mukama. Nti laba laba. Mbateesezzaako obubi era mbasalira amagezi. Mukomewo nno buli muntu ng'ava mu kkubo ly'ebbi. Mulongoose amakubo gammwe n'ebikolwa byammwe. Mbateesezzaako obubi era mbasalira amagezi. Ekireetedde Katonda okuteesaako omubi. Bayibuli egamba tulinako ebirowoozo ebirungi. Kyokola bw'ogenda kuwakanya enjiri eno ogambe wa Mukama tulinako ebirowoozo ebirungi bwatyo bwe yayogera. Kino ani akyogedde? Ani akyogedde? Atuteesezzaako omubi. Bwe tutaleke bubi bwaffe ne tukyuka ne tudda eri Katonda. Ne mbabuulira. Tugenda kuyita Yesu ng'ali e Kenya. Yesu! Yesu! Wa! Akaseera k'okuyita Yesu keekano. Tulinda kyennyanja kumala kkumira. Olyoka oyite Yesu. Olugambo ni wewe baalukuloga this time round wangula. Tugenda kuva wano mutandika gw'omanyi. Gw'okola ki? Mind your business. Ebiseera bye tulimu si bya mboozi. Abantu bafa. Ate ekirumba kisonga mbere. Kati Uganda. Ewa naye Mukama akwebaza olwa Uganda. Uganda. Tetulina wadde amalwaliro. Wadde okisijeni manya biki. Kago ndi okusaidia kago owulira. Puu wano wano. Onava mu tulera. Onava mu factory. Ono wuno. Tati okisijeni. Kuliku oksijeni wa Mukama. Kwa tunamunyeza na mtujaku. Mamuka basa wala mwe guliva. Mwemezi mwela hapa kali. Kale wikisi bidi nga kwa mwesa sui. Zena luwaza kwa mwluwade nsambi yonage na kwa oksijeni. Tuwa gendo kumaliriza nga. Tuna ukufa afudi. Oksijeni te ya tuyamba. Nibatu sababu kadari mbu satu. Nituja yu mwela mbu wafo. Kadari mbu meka. Kadari mbu satu. Wikisi bidi kwa oksijeni. Ate n'atawonye. Twekolemu omulimu ffekka na ffekka. Tunoonye Katonda by'ayagala ebituufu ebisanyusa. Tubikole nga bwe twetereeza. Enjiri ogiwulira n'ekuyita ku mutwe zebyo nze munaze obulamu sibusobola. Obulamu obwo tobusobola. Naye olunaku lugenda kukya my sister. Nga bwegomba obusobole naye nga kiri too late. Obulamu bw'okusaba buli kaseera sibusobola bw'okusiba. Soma Isaiah 5:5 tumalirize. Yangu yakadde katuweddeko. Isaiah 55 olunyiriri lwameka. Omwana omukaaga. Atusaasire Mukama. Tugenda kugwa maaso ga Mukama mu buli ngeri yonna. Isaiah 5:5 olunyiriri olw'omukaaga. Munoonye Mukama nga bw'akyayinzika okulabika. Mukaabirirenga. Mumukaabirirenga nga bw'akyali okumpi. Omubi aleke ekkubo lye. N'omuntu atali mutuukirivu aleke ebirowoozo bye era akomewo eri Mukama. Naye anaamusaasira adde eri Katonda. Adde eri Katonda waffe kubanga anaasonyiyira ddala nnyo. Wuliriza. Tunoonye Mukama nga bw'akyayinzika okulabika. Abange balokole nawe ndeba ku Facebook nawe mpulira ku Hit Radio. Wekyaliwo omukisa ogunoonya Mukama akyayinzika okulabika. Tumukaabirire kubanga akyali kumpi. Omubi aleke ekkubo lye. N'omuntu alina ebirowoozo ebibi fulumya. Fulumya omulesidensi. Fulumya omuwalawala. Fulumya obujja. Fulumya obukyayi. Fulumya ettima. Fulumya amalala. Fulumya. Longoosa yeekaalu ya Mukama. Ogambe omwoyo omutukuvu
jangu, jangu tule, jangu yukire jangu, omoyo wa mukama nsumu. Panga tatula walibubi, mutandikirawo, mugame mbikulira. Omubi aleke kubo liye. Akumeho. Kama irazwe. China tuge saji. Na tuga saji mbuzikinda. Mwumukisago na tuga detugulina. Katuna wafachayi nziko ugula vika. Chenja kari upate ginza. Achari kumpi na fera ita. Gula kuma tuwa uhiri. Uhiri achaga amba. Binobio na yabiyo gira anga. Aba tunibata uhira. Usumba katuwa juzi ya somera achia wandikwa. Chiri mkose ya tano kuminatano. Soma yu na yu. Kose ya tano kuminatano. Eri ya wandikiwa bino biva koya. Koya ya mchawa wandikiwa. No problem. Na yunga toko oye demo lugambo. Kame basi. Mkabani nangi tupande tumanyi alike da. Ayonge dene shirala. Kose ya tano kuminatano. Ndiki endane nzila ya mchipo change. Ukutusa lebali kilizo kusobia kwawe. Nebanonya maso gange. Mukubonya abonyeze wakwawe mwebali nyikirira bila okunonya waya tugake tumukabirire na wachachi okumpu tumunonye nga chayi zikokola chi okulabika na yobu biwe butuka kana kasera wekali agambi embige ndane nzira yo mchifocha umanche chitegeza nge kanisa ajabu lidi ave otu labi. Zena mala agenda. Nesikyo kubabu ulide njini mfumamu. Hati kwa wata liwa sina yo chigamo chama gezi nechimu. Bie nalimu bie vyo. Yansama andi kwencho. Ya nyamba huyabu. Katikuwa mvao kwa nenzira yeri mba nyena kuogeda bichi. Walogi yosa wolo kuogeda. Agambi. Ndike ndane nzira yomu chifochi ange. Kuna mulondo yeri. Na abafamu mwe balokole mwe. Kuvanga mugane. Na gama tu okutusa. Kuliriza bulungi. Okutusa. Wevali kari. Wevali kilizo kusobia kwa abwe. Mevano nyama suga ange. Mukubanya abonyeze wako abwe. Mwevali nyikiri okunonya. Unatuma zao kuruwale bigenge, enyindo, ama sobonaga tutungu seyo, tuliyao, obwavu bututa, emelete wali, manabata fude kolona fenjala, yeto inajodukira, nena betuse, obato inana batogula, akaunti zibande kusete na zoba ziku atila yo, uliyao ofuya, kati yao, norioko jukira. Nasobia. Norioko ogwawa? Mama soka mukama notandiko mukabirira agambye mukubonya abonyeze bwakwa tolinda kumala kubona abona nechira lobonye bonye chimana tosa kungati tobona abona ngako obonye bonye chikola chi nga muchogera mpula mchaga kubona abona chimala anza kubo chaga kubona abona no problem nze nako wenako nga bomichira banako. Maridi zane Isaya. Kumine, lumu orsoka kumina munani. Tugende kusari. Echa wani kibwecho. Isaya. Sule sokoro njini lolo kumina munana. Mojeno, tutese pembi. Wayogena mukama. Ebibibia mwe. Newe viva bielu ngomo zila. Ebibibia mwe. Nebwe viva ngolo goye olumiofu. Binaba bielu ngomu zira. Nebwe vituwa kalange bendera. Binaba nga ebyo ya biendiga. Mkama ibazimu. Amen. Agambia mojeno tutese fembi. Basebu neba nyabu tugenda kutesa ne mkama. Tugenda kutesa na ye. Eto tulialiru. Tuatulevi onono bia femo maso ke. Tumukabili la tusasi. Kanyanirize musomba kato.
Mukama wa omukisa n'ekigambo ekyo. Tugenda kusaba. Bameka ng'owulira okaabirira Katonda. Kive ku ntobo ya mutima gwo. Sena bigenda kutuuka nga bino ebyana lw'eiso. Nze naalwe, nze naaka, nze nandi, nze sendi, nga tebikyakola. Kama ibaze. Tuddeyo tukaabirire Katonda. Atusasi. Haleluya. Mukama wafe Yesu yebazibwe. Tebaza Katonda olw'ekigambo kye. Kyatusindikidde era kyatuwadde olunaku olwaleero. Ebadde emmere ennungi ku kya Katonda. Era abagiwulidde bafukamiridde bali mu kwegayirira. Abalala balinda nti oba musumba kato y'anaalangirira ebizimbe. Funawo ogw'okaabirire Katonda kati. Funawo ogw'okaabirire Katonda. Mugambe Katonda wange taata. Ebiro bijja era bye bino. Ebiro bijja era bye bino. Abange Bayibuli egamba bali babanywa nga bagula nga batunda. Omwana w'omuntu n'alyoka alabisibwa. Tubadde Mukama Katonda wange taata Mukama tubadde maaso go Kabaka wa Bakabaka. Taata Mukama n'olwaleero twaza ekima kya magiro Kabaka wa Bakabaka. Mukama Katonda wange taata twagala kulaba obuweeraga Mukama nga buli ow'amaanyi. Mukama Katonda wange taata Mukama embaga yange Mukama bagirabe. Emmotoka yange taata bagirabe Mukama. Naye Katonda ajulisa n'okusasula oyogedde ekigambo eky'ensonga ayi omwoyo omutukuvu Mukama. Abakaba bakabaka botugambye Kabaka wa Bakabaka omungi taata Mukama. Taata ebiro bino Mukama n'otugolokosa Mukama ng'abeegayirisi. Mukama n'otugolokosa Mukama ng'abaana ba Katonda. Abali be bakabali bagwamu amaanyi taata Mukama. Mukama tuzze maaso g'otusasira otusonyiwe Kabaka wa Bakabaka. Mukama twenenya Kabaka wa Bakabaka olw'okwebaka ng'amawanga gazikirira. Mukama twenenya Mukama olw'okuwummula Kabaka wa Bakabaka omungi taata. Ate nga Katonda wange taata wayogera twawulira Kabaka wa Bakabaka. Mukama basinga obungi twamanya Kabaka wa Bakabaka ebiddako Mukama. Ne tumanya nti waliwo second round egenda okujja taata. Eyo bagitugamba ne kalantini tetunatamaga ne kalantini tennaggwako. Abakaba Bakabaka omulungi taata. Otusaasire Kabaka wa Bakabaka omulungi taata. Yesu tusaasire. Mukama Yesu wange taata saasira Mukama olw'otulo otungi Mukama. Katonda wange tatuukira ku makya n'oyita. Nogamba mbu abantu bange noyita abantu bange taata ng'abantu b'oyita beebase Mukama nga ffe abantu b'oyita twebase Kabaka wa Bakabaka Mukama Kabaka wa Ramanda ya rabababababababa Kabaka wa Bakabaka Bayibuli kyebintu itembwe nsirusiru Kabaka wa Bakabaka omungi taata Kabaka kubanga omubi ajja n'anyaga ekiro Mukama embwa zeebase zibadde ziyina okukuuma Mukama beegayirize Kabaka wa Bakabaka bagazi b'enzigi taata Kabaka tubadde twebaka Mukama nga tweyita omuntu nga wambuusa nga mugamba nti nze ndi mwegayirizi w'ekindi ndi mwegayirizi wa Uganda ndi mwegayirizi wa Miracle Worship Center Church naye taata ng'ebyagala bijja ne birumba ekkanisa nga ntunula ebyagala bijja birumba eggwanga nga ntunula taata Kabaka wa Bakabaka omungi taata lusaasire Mukama watumanyisa Kabaka wa Bakabaka omungi taata n'otumanyisa ebiri e India Kabaka wa Bakabaka n'otumanyisa ebiri e mawanga Kabaka wa Bakabaka naye twasigala tutunula netugamba nti weebale Katonda wange kubanga tekituuse wange Kabaka wa Bakabaka laba olwaleero kituuse wange Mukama kikonkona nkiwulira kiri bweru kyagala kuyingira Kabaka wa Bakabaka omungi taata Mukama obulwayi butuuse wange ne Mukama n'olyoka ngolokoka Mukama nsasira nsonyi okuba omusaayi oguyiise Kabaka wa Bakabaka omulungi taata tusasira okuba omusaayi oguyiise Kabaka wa Bakabaka taata tetuwulidde enjiri embutuufu bwayo Mukama taata tetwegayiridde Mukama nga bwe tulina okwegayirira Kabaka wa Bakabaka bwe tuzze okwegayirira tusobola okufuna obufumbo Mukama tuzze okwegayirira tusobola okufuna essente Mukama tuzze okwegayirira kulwa financial breakthrough Kabaka wa Bakabaka ayi Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira Mukama amagezi gaffe gatulimba Kabaka wa Bakabaka twolekedde okutuukiriza ebyawandiikibwa ebigamba balisuula efeesa yaabwe mu nguudo ne bagamba nti gwe feesa watulimba Kabaka wa Bakabaka omulungi taata anti nga twamala obudde bungi nga tunoonya efeesa Kabaka wa Bakabaka taata naffe we twolekedde Mukama
Wakamanga tuje masuko katana wange tata Katunonye fisa nisabu kabaka wabaka baka Akasina nikatuka netugamba kwefisa watulimba Watulimbira chibi fisa Watulimbira chibi zabu Watulisode kulokula mna mafi Watulisode tukulia oksijeni Watulisode tukusimbira mayomba marumu wakabaka wakatunda Watulisode tuwa wakabaka wakatunda Nikatuna wange tata duko iba saburu aliro tunonde wakama Tato tukulo kusisa tata botubuli nechigambo cho Lavana Catuli, my baby training, look at my ears to Sassir to Sony Mokama, Tabakova Kabako to Sassiri, Prokomaya Yudo to Sony Kabakova Kabaka, Sony Wakatuna in Sabina Makama, Sony Wakatuna to Mokwano Makama to Sony Twasovia Mokama to Kiris and Dalamakama, Tapa Mokama truly responsible Kabakova Kabaka, Nava Gazimins, Yikatuna and Yitaka, yes to Sony, yes to Sony, Okama to Soket and Yoba Kabakawe, no to Kiribu in the Vidana Mirtongi Wako, Tetwaga Majinida Pana, Katuna and Yitaka, where you get up to get up on G, Namakabakova Kabaka, Minakama to Soket and Yavi Tongi Wako, Namakama to Yoba Kabakawe, Kabakova Kabako Yitata, Namakama to Sir. Baiburi gamba bunge mukama jinsi jamango kwata chorina kabakwa kabakumuji tata ndoto gamba jinsi chorina kabakwa kabakumuji tata jichitu watu wa mukama tuaji surada mukama jitu wadara kujinsi jichitu wa wira mukama baiburi gamba bunge mtu ngavo ya wewa era watu wali busiwa katuna bunge tara juu chino kusasira mukama chori nyonyora tuja kura bana bopu wande mukama kata netu gayari la kabakwa kabakumuji tata dusasiro dusanyu mpro goma ya wira mukama kaka dusasiri dusas Katuna Mangitata, Mokama Tija Twini, Yakura, Uganda, Kabakova, Kabaka, Lusasina Makamanga, Uganda, Katuna Mangitata, Kamata Tuayo, Kuriva, Mokama, Kabakova, Kabaka, that almost save a figure of Mokurukotina Mudo, almost save a figure of Mokurukotina Kamakova, Kabaka, Trinches, Kabakova, Kabakumitaka, Emilamojiri, Kabakova, Kabaka, Mokama Tukumokang, Tukumokanga, Mayansi, Mokama to Sasir, Lusin, Kabakova, Kabaka, that Kamaya, we want to book a Kabakova, Kabaka, yes, one get. No come on to Kabaka, the Tubama Kamangi, the Indiga Makama, no Gama Makama, the Abbey of Fumakamango, the Tuna Tukusan, the Tubama Kamango, Mosina, the Tunawangi, the Rusun, the Kabakova Kabaka, the Anunasima Kama Uganda Kabakova Kabaka, and the Chisinokosa Sinamakama, Tabatusun, Yokobe, the Garamarajo, Makamatusun, Yoka, Yoka, the Makamanga Bafa, Makama, the Chisinokosa, and the Pagara City, Kamanga Pagara Puyanguzi, the Kabaka Kotusun, Yoko Yanguzi, Makamatusun.
Roma chayo guava Roma sayo guava chala akafranga basara katuna wangitata mukama basonga bala gajari dekaba kwa kabaka Jesus sasira kaba kwa kabaka nkama ju sasira lusunyo katuna wa yeseri mukama sunyo kromo sayo gururu mama nawaliro mukama sunyo kromo sayo gururu mama nawaliro mukama sunyo kaba kwa kabaka mukama sayo guava na batoka kwa kabaka embutesi jidwa mukatuna wangitata umusayo no guaruruma nyegugama wabara yugando gina chisa surira nyegugama wabara yugando gina chisa surira watunuli denga watujamo watunuli damarwari yunga tujamo mboto watunuli na musayinga wika watunuli desadata ngasikulika Abakawa kumuni tata, Uganda bade kurokotamo sayi tata. Mukaba chusunywa kabakawa, nata chole tapuoli na kabakawa. Mukaba chuteke dogo biva fe kabakawa. Agudi chisino kusasira mukama, nata balala watu chuna mawanga mukama. Nitugeno kubali lengiri tuagana, mukama netugamba katuna wangi tata. Sisobra kule kama tagangi, sisobra kule kama chara wangi. Kugende yoko funire yoko siro kabakawa. Ne katuna wangi tato ni nichisa, nitama katuna gudi chano kusasira. Remanda. Yes, one get a little sassy. Naza mukama Uganda, tatanaza Israel mukama, tatanaza India kabaka, mukama jule chisano kusasira, arange chawandikwa, tawele domo kiso ya saa, wasarea Israel mukisa, gina masungu sala, kama mukama katuna wangetata, puma Israel kabaka, tatanuchiganya puma Israel kabaka, tatawunya wali Israel jali kabaka, wamotoli sayi mpulu kuma ya yula mukama, mtama wunya wa yulaya jivali mwanda mukama, awa yulaya wali muamerika tata, awa yulaya wali mungeresa tata, Bawunye katuna jure chano kusasira mukama Wunye kwange donde kabaka mwanji tata Kwanga wa suri sana kama kwa katuna wangi tata Boyo gira na Ibrahim mukama Kati boyo gira na Isaka Boyo gira na Yakubo kabaka Yakende kumundi kuno tata Basasiro basumulule tata Uba uvula mukama kabaka Uba wechise katuna wangi tata Aba kanda loko kakumanya Kristo Yesu mukama Ba wechise chukuru kwa mukama Mbasabiro mukiso kwa mlamo Mbasabiro mukiso kwa dembe Mbasabiro mukiso kwa katunda Mbasabiro mukumi wakatunda mbasabiri mirembe cha katunda mirembe jibere ku Israel muri yari ya Yesu Kristo mwana katunda namo ramaze ketele bo kala kwa kwa kuno jitata mirembe jibere ku Uganda muri yari ya Yesu Kristo mwana katunda namo remanda ya rabaza katere mama mirembe jibere ku mukama ku India mukama mirembe jibere ku Bungesa mirembe jibere ku America tata mirembe jibere ku mawanga bonda Yesu sumulula numusaibu kwa kwa kana sumulula Mukama sumulula, mukama singa kukaba kwa baba kinywa dia kubini mukama, mukama noko baji ya fataba kwa baba ka, na baba jiteka mukama galagalo jifunira mo, bagalo jifunira mo sente mukama, araji teka galagalo kujifunira mo, ogo chuo sinsi katunda wangu taka, uli katunda menya plani somo bika kwa baba ka, nekumulo libuno katunda wangu taka wangu la mukama, hey plani somo bika katunda jiri seno kusesira, hey buli gamba katunda wangu taka, lomo kono bango guamani, fala wali bali kama kama, yata lomo kono bango guamani, kolona tule kama Kolona ta Israeli, no singa bona bono we chorodense, kaba kwa kaba kumujita, no singa le rugero, mwenye ya Yesu, na uwa singa le rugero, kaba na ba Israeli, ba di ba ba de kumukono kwa farao, kaka no kumuli kuna lusika le rugero, mwenye ya Yesu, muna kachono nama, kaka tuwe chisa wakama, ito kuwele za kaba kwa kaba kaba kaba, mwaka matu sawa kade mwaka, kaka tuwe chisa, ito kuwele za kaba kwa kaba kaba kaba, mwaka matu sawa kade mwaka, kaka tuwe chisa, ito kuwele za mwenye ya Yesu. Kaba kwa kaba kaba kumujita na tukuli rechi sa kaba kwa kaba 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 kaba
tulokole naffe tunalokoka mu linnya lya Yesu. Webale Yesu, tandika okwebaza Katonda. Nyumirira ku bigere byo webaze Katonda, omugambe webale kubanga oyo Katonda awulira okusaba kw'abantu be, awulidde okukaaba kwaffe n'okusinda kwaffe. Ye Katonda, addamu essaala. Haleluya. Ky'okoze wano tokoma, kikola wano ne bw'oddayo ewaka, weegayirire ku lw'abantu, osabe Katonda aleeta emirembe. Kama yeebazibwe. Twebaza Mukama oba saaviisi, obudde butambuliridde, tugenda kuwaayo mu nnyumba ya Mukama. Tugenda kuwaayo era kwata ekiweebwayo kyo ekimu eky'ekkumi kigenda wano, ekiweebwayo kigenda wano. Wano tuteekawo ssente ez'okuzimba. Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Tuteekawo ssente zaaki? Wali tuteekawo ssente ez'okuzimba. Haleluya. Wali tulowooza nti kigenda twanguyira nnyo okuteekako amabaati. Naye structure engeri gye yasooka okukolebwa nga ya matundubaali. Waliwo omulimu oguli awo emabega, kusooka kusibako byuma birala. Waggulu balina okupimayo obupimi amabaati agagenda okugendako aga kavinga. Kama yeebazibwe okusigaza shape eno gye tulina. Naye gamba muno nti byonna bisoboka wali Katonda. Mukama bw'anaatuwa omukisa omulala ogw'okuyimirira mu maaso ge nga bwe twetereezezza, n'ennyumba ye egenda kuzimbibwa mwezi ekitiibwa. Tubebaza alina abakontributinga mu ngeri emu oba endala ku ky'okuzimba. Tukyasonda ssente z'amabaati. Kama yeebazibwe. Aga wansi n'aga waggulu. Naye okusookera ddala aga wansi n'ebyuma tulina ebyuma ebigenda okweyongeramu. Mukama yeebazibwe. Naye nga byonna Katonda abituukiriza. Haleluya. Omaze okufuna ekiweebwayo kyo. Kale katusabe. Katonda omwesi gwa nnyini gulo nansi, nkwebaza kulwa bonna bagenda okuwaayo, abali ku ET Radio, abali ku Facebook, ate weewaawo n'abali mu church wano. Mukama, ebiweebwayo byabwe biri mu ssama ssogo nga mbitukuza n'omusaayi gwa Yesu. Taata, obawo omukisa kubanga kyawandiikibwa obutajja mu nnyumba ya Mukama engalo ensa. Era Mukama, abakole bulungi, bakulaakulanye, bagaggawaze, baaze, bawe omukisa Mukama. Gubuleko n'ebbanga bye baguteeka kabaka wa bakabaka. Ssente ze bawaayo Mukama, zikiikirire ssente zonna. Omulabe ziyandiriridde mu malwaliro, obawonye endwadde kabaka wa bakabaka. Taata, zikiikirire ssente zonna ababbi ze bandibye Mukama. Oteeke obukuumi ku bugagga bwabwe. Era obakole bulungi Mukama, n'abatalina mirimu obawe emirimu. Okuteesaako bwe kubanga kwe kuukwo. Weewaawo tusabye obukuumi Mukama mu sizoni efaananako bw'eti. Kubanga tekuli agenda kufa korona, tekuli agenda kufa ndwadde zitategerekeka. Bana ababalamu bakuweereze, bana ababalamu bagulumize erinnya lyo era bakujulire mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu Kristo Omwana wa Katonda Omulamu. Amen. Weebale Yesu. Hali jambo we mu nnyumba ya Mukama. Leeta sadaka entendo mu nnyumba ya Mukama. Leta sadake tendo mu nyumba ya Mukama. Era ne muletela sadaka eyo kumwebaza. Era ne muletela sadaka yesa na wereta. Leta sadaka etendo mu nyumba ya Mukama. Leta sadaka etendo mu nyumba ya Mukama.
tumaliriza ngenda kubasaba kino nti weekuume newaakubadde nga tosobola kwekuuma bwe waba tewali nsonga nkulu nnyo okutwala mu kibuga tuulaka ewaka kama yeebazibu bwe waba tewali nsonga y'amanyi kutwala wanneiba wo oba okukyala wa kazini wo tuulako wansi kama yeebazibu yambala mask naba mu ngalo ne sanitizer mu mufune beera n'owuwo kale mukama akuwa omukisa n'ezzadde eddaalyo n'ebikibereberye ekyo n'ebibereberye byonna mu linnya erya Yesu haleluya lwaki mbagamba ebigambo bino nga tumaliriza kubanga njagala okuddamu okubalabako kama yeebazibu twasiiludde abantu abamu ku kyoto tukendeeze tubadde bangi kama yeebazibu tusobole ne ku kyoto okubeera ne social distance omu bw'abeera wano omulala wali omulala wali omulala wali kijja tumala abantu babiri basatu bana basobola okwegayirira Katonda n'akyusa ekibuga kama yeebazibu so bwaba tewali nsonga nnyo bambi sigala yeewaka ate baba tebagadde makanisa ku sande jyangu osabe yambala bulungi masiki yo ojja okuŋŋaane kama abampeera omukisa senza bitasala ssaala eno nga twawuka teeka emikono gyo mu kifuba naawe ali ku radio teeka emikono gyo mu kifuba kuba toli bizi Katonda nnyini bulunansi gwenyimirira mu maaso era gwempeereza nkwebaza bano baleese olwaleero ne bawulira ekigambo kino mukama oyogedde n'emitima gyabwe kabaka bawe ekisa ekyetereza bawe ekisa mukama ekikola obulungi nga bw'oyagala katonda w'ekisa bawe ekisa ekibawanguzisa ebyo biyimiridde mu maaso gaabwe mbasabidde okuwangula mu buli kigambo kyonna mbasabidde emirembe mbasabidde essanyu mukama bano tebagenda kufa ndwadde eno nawookeera atta buli muntu mukama bano banaatalizibwa kale wewaawo babeere ekitundu ekifisseewo omwoyo omutukuvu nsabye obaluŋŋamye yogera nabo mukama mu buli kigambo kyonna bawe omutima ogwagala gwe katonda eyabatonda n'ogwagala obulokozi mu nsi muno kabaka wa bakabaka taata mbasabidde ne famirizi zaabwe balabe obulungi bwo mukama endwadde ereme okubakwata baleme okuba abaavu baleme okubula ekyokulya naye obakola obulungi obutagambika tuddemu okusisinkana nga ffenna tuli balamu era nga tujulira erinnya lyo ekitiibwa n'ettendo tukikuddiza mu linnya erisinga amannya gonna erya mukama kristu sabye mukama abampeera omukisa katwatule ebigambo ebyekisa ekisa kya mukama waffe yesu kristo n'okwagala kwo ayi katonda n'okusa ekimu okw'omwoyo omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri ab'oluganda bonna emirembe egitaggwawo amiina. God bless you so much.